Mjalo wa black nga yeyambudde. Njanda bikira mu bulungi. Ebichale bya black. Otegera. Ngichale kya black bulungi. Nga kina kumalina. Nga kyeyambudde kiti. Omubiri gwato gwinengeje gundabikira. Naye omweru ndabikira ddala nga waliwo ekibulamu. Ekitegeeza bwe ziba feelings ekyana kino ekya bulaaka kinengeje kikusumulula mu bulaaka. Olabira newo omukutte ku mubiri gwa bulaaka ogwo era ddala ng'okutte ku muntu. Kitegeeza abaana bano aba bulaaka bano. Ku Next Edition TV weewaawo nkwebazizaako yonna gyogera maaso n'okubanga otulabira bitundu by'eggwanga byonna eby'enjawulo weebale kubanga osubscribinze n'osharinga n'okomentinga n'otegeeza ne bannyoko ne baganda bo bonna nti guno gwe mukutu kwe bafunira ensonga zonna ezeekuusa ku ggwanga Uganda n'ensi yonna okutwaliza wamu. Nate olunaku olwaleero gwe nnyina ku seeti si mulala omu ku basajja emmwammuli abeegulidde erinnya mu bendongo ey'omukwano n'ereka bakyala baffe nga bonna batiba bati. Ndowooza kayeyanju amanya bamuyita Biswanka muyimbi kyenyinza okugambira ono kubanga ndi muyimbi obuyimba bungi oba neetaga basamuwonjagalira wendi omukwano gwo gumala sho anti obuyimba bungi tojja kumala walokano better late than never akereya kirasudde ogwanagamba nsazeewo nkugambe okimanye mukwano ntibantwala mbwenale omwavu wambadala nzifunye nze sikyegulya kati wuyo nekubako ndeka nebadaleko eno gyendi bambikako nafuna next kati leta nekyeni wankubireeyo kola segambe kyakaibako yadde luli wagamba ononzirira naye nze sikyegulya yadde mulingo gambye ononzirira sikyegulya nasajja goyemba nakakuba ne John Bulaka omugenzi mmoze nga tannafa yagamba toyemba naye Biswanka oyemba ogambye ega bitambula bitya mpola papa webale kutetenkanya oba era kugezaako zeddo siri no ku saidi ya ndoogo olwaleero nina akantu we nabadde nempulya ng'oyogedde akagamba butuyagala bakyala beeru naturale toyagala bakyala beeru lwaki toyagala bakyala beeru Biswanka ali nabo lekasajja keeru naawe ezo zijja kuwa nsonga ya muggundu naye just kale ya black omukyalo wa black nga yeyambudde njanda bikira mu bulungi ebikyale bya black otegeera ng'ekikyala kya black bulungi nga kirina kumalina nga kyeyambudde kiti omubiri gwato gwinengeje gundabikira naye omweru ndabikira ddala nga waliwo ekibulamu. Ekitegeeza bwe ziba feelings ekyana kino ekya bulaaka kinengeje kikusumulula mu bulaaka. Olabira newo omukutte ku mubiri gwa bulaaka ogwo era ddala ng'okutte ku muntu. Kitegeeza abaana bano aba bulaaka bano awaadi wa Biswanka bo bagirina aba bulaaka. Tekinyonyolekeka kyekyakutwala ewa Panther Black Panther kyekyakutwala ewa Black Panther nze kyamazima nandegendereza ennyo ojja kunda abaana bakyala abaddugavu wabazuulamu ekyama jasi bandabikira bulungi nti n'obwerere bwe nga yeyamuda n'omukwata kooti owuya ng'ofiringa muntu bayimbi kiwa ne Uganda betuyinaawo bogamba nti boy ebyana ebyo kiruna mubabulaaka era Biridia Jasmine bino nzija kumenya nnyo mannya gaabwe naye ng'era bw'abaamu alina bba wa bulaaka ate kati ate nze osokubayo ng'obabiri segomba nnyo bakyala bayimbi kuba buli omu amwegomba okategeera nti yasanga ne MC Meya gwe yeegomba ne gundi gwe yeegomba ne mukulu wange oluusi nga gwe yeegomba naye kati nze njagala nnyo omukyala nga talina nnyo bakale taliko nnyo kigamba nti bannaye bamuyayanira bannange tulabye ku gundi nala nnyo omukyala. Lwaki tokyakwana lwaki tokyasaba bakazi nti gweyagala bakusabe busabe yawe nakawulidde awo nkulu waleetize lebo kwendi ize nange basaye nga nsaba omukazi era tekisoboka nze buno obudde nti omubanaye nga mbutaabutane kizibu nnyo abakazi bakunoonya
kubanga bannoonya ate no ensonga eriweeti nsobola okusaba wabula seegayirira nnyo kisusi tewali kwegayirira kisusi mba naye nkwegayiridde nkwagala taata yafa maama yafa munnange njagalanga no bangi bannoonya banjagala ate nze ate godde mukwegayirira oli top star nkwagadde oli top 10 ni top artist oli top artist siri top 10 bade bali top 10 yes ni top artist tewegayirira akwatiddwa ekisa yakola yamanyi kuwe mamu sabe ate nazimba negayirira celebrity life eno namwe muddawo n'okwana ku mukazi like waliwo koyinza okuza nagaana nakugana wirabe wakwanya nazala walanka bucyango oyingira amataala gano tujja kugamba nti nkwanya abantu bakukwanya bakukwanya yes bagamba kodi I love your music kyokka kye batera okugamba when someone says nagati this one I like your music what comes to your mind waliwo engeri gye bakyogeramu munnaye this one I like your music naye engeri toni gyakyogereramu esuka ku I like this one I like your music. Oh my god. Nga toni gyakyogereramu esuka ku I like your music. Nga bwotula n'olususu lw'omwana akugamba weda kisukawo I like your music. Buli muntu yandikubye hit wadekapa gwe bakyali buli muntu yandikubye hit ensonga yeeyo kunayize mukyalo we omwe bambi takola ne bw'aba afaanana ate takola tasana iswako ino girlfriend ali official okay sinafuna kuba sinabira nnyo mu byabakyala naye nga ate abakyala aba black bakolera mu nnyimba z'olina biswaka kayimba kyakasinga okukukolera ennyo obuyimba bwange kange nkakugambye banange olaba akayimba n'okukayimba mpaka lekako obuyimba kyamazima bwonna mba mbwagala naye nze ate ekyange nnako kino nti waliwo olimba lwolwo saagala nabakube nakuba nga biyimba ki baluyita want you ne onotwalani onotwalani ensonga tibwatabe dia onotwalani yeza takusumbu yeza takutinda kuchitinge kubanga ensonga eriwe titiko ID ezimu ezisinga sizange mambo ya sika feeling oba ulyanga siye gwe siyenze kwegamba mukuliye mutonzi w'oluyimba ulyanga siwa feeling enyimba ezo bbiri biswaka anywamu okunywamu soda mazzi minute made ng'ebyo ebisukka ku ekyo onywamu ebisukkawo evinyo owuutamu nnyo ku vinyo nerikujjako etaliiko gundi onywalire etaliiko muwemba nywa evinyo ery'omukyali n'omubiri gwa Yesu naye lino eryawala ery'omuwemba tokwatako sirikira linnya ki Biswanka lyayinza okujjukira mu bakyala ebbanga lyamaze ettonotono nawulira nga n'emmere emulemi okulya erinnya ery'omukyala nawulira nga n'emmere emulemi okulya nga kyeryamukola kale erinnya kyate lyojjukira n'owulira bannange oh my god ng'eringa ensi yonna eri wano erinnya eryo ery'omuntu mayi tubayo n'amannya gaffe munnange erinnya lyo liba neeba olijjukira kati zena lyejjuka nembula nga n'olutiko lummeze neŋamba akaana kana kali akaana baali bakalunga naawe osobola okuŋŋambayo erinnya nga lyo bannange olikubawo ate munnaye olikubawo kijja n'olikubawo munnaye kale ekyendijjukirako siga nti kyamaanyi kale ate eddala eryambonyaabonya olijjukidde eryo ye ate ali mu mataala mina beibe lyambonyaabonya nnyo nnyo eritya gambye
Ina bende mukazi mukulu nawe. Anti nya byamunya anti gasijuka tubera kaleli. Oh, katolida bangako. Tumanyi bwafa. Kali kali kubonya litya. Yamunya bugizange wakamunju. Bikoloti. Bose mbera munju. Ali nenge jaseni ekiriza akalobozi. Mbo program ombezi. Oh my god. Panango nakolwale. Ebisere bisinga abami. Gwe n'obotya. Kati zinga ndi kuli munange nkufana nyinga ndi mukola. Newe sambona. Oh. Otizije mukawa. Newe kuwa akasuuka. Osege. Gandi kuli munange. Nebigwera awo ngandabira ddala ku mulyango. Omwoyo gwo bangamba teguwona biswanka olwanga omukyagulina. Omwoyo gwe nakuzi tegukyalimu. Nakuzi tegukyalimu. Bwoyo yaga omwana abeeta tigundi. Kadelivery nga kasoma. Nyabonyabonya nnyo nengenda omutuukako amaanyi ne ganza. Mukazi wali mu bufaananyi nga nkuba obufaananyi nga mmulya. Bina baby wakuba bufaananyi bw'omulya. Yakuba obufaananyi nga mmulya ng'era obufaananyi bwekuba nkuba akakyala akato nga kagula. Ng'okawulya kali walinga eddoboozi bwe kalyogeranga. Nga kakuli wagamba biswanka. Nengenda omutuukako nga mukyala muki mukadde. Erinnya eryo biswanka oludda lyekitegeeza. Zeze biswaga amanya agaddala. Weddira ki? Ndiga. Biswaga Biswaga baba bandi. Naye mu kisenge nga tendabika kubeera romantic naawe. Biswaga tendabika. Galajo lyogera. Gadda. Abajja lyogera. Biswaga. Biswaga. Gani. Koma kweli. Abajja lyogera sebo ti biswa. Gwala watu welimba. Nenda waliwo akayipa kange mwelyogerwa ennyo. Asowicheya. You and I era ye. Biswanka. Ndokamanya akayimba. Mukamanyi bwe. Bazawaji bakayimba. Dina so weliwo. Chokanda lili ya cheza lilikola ne wani murufula. Buli wamu. Mubage lilikola. Biswa. Lemo kusoka nalingi cha nange. Yali swanga. Neka sali afuna mukayimba. Yes. Aonange ne muma. Okay. Sijali cha. Biswanka. I see you like ku internet kuno. Entalo zifuse entalo. Ulabona kuba kusaga obera ensonga zote nokugera kuba no one zibera. Ensonga zange sina nyonda. Okay. Ngere byo olabye ku media byadda. Okay. Tetambula mulamu wa fakinga. Tuli ku generation y'abayimbi okuza tetuli mu byabufuzi. Tebitukwatako. Olwayo walabye ebintu ebiri mu lubiji. Abantu bebakonedde amayumba n'agamba nti ebyobufuzi tebimukwatako. Mbanyinza mmwe nga banti sandi tekedwa kuwemulira wano. Like your take, what is your take ku nsonga nga gwe omuyimbi ayimbira bannayuganda bonna era bennyini be bagobye ne ku ttaka ku mataka bonna be bagoba. What is your take nga Biswanka? Nalabye John Black yabadde concerned by the way. Yayogedde ku nsonga eyo. Ndowooza n'abalala abatonotono. Abamu tubeera ne nga ogamba etteke yange kyendowooza ku bintu ebyo. Tubeera n'ensonga zaffe ze wandiraisins naye abamu nga tetulina ddoboozi lisobola kubaako effect y'amaanyi. Yes. Nze nga nze enkwata gye bakwatamu abantu ebulamu mu ngeri gye babatambuzaamu kati scenario eri enyangu ey'omu lubigi. Yes. Engeri gye bakuttemu abantu mbi nnyo. Engeri eyo y'emu yantuukako. Era tuba n'obulumi gyakirabamu. Yakutuukako wa? Ewaka gye batuzaala gye batuziika muna. Koze mubende? Banzikakasa. Okay. So, mbeera y'emu twagobwa ku ttaka. Nze rero okutuuka biki kikutambula byebyo. So, twagobwa ku ttaka mu mbeera y'emu. Ne bajja nga tebalina kye bakugambye ne bagamba tetukwagalawo wano. Abantu b'omu Mbende kimanyi balimi. Baba n'ebirime kasooli. Ne baleeta ente. Nga bo balabira ddala nti ente esinga obulamu bw'omuntu. Ne baleeta loole z'ente ne bayiwa mu birime by'abantu. Tebakuwadde time at least we tuba tubagobye mugyemu ebyobugagga byammwe mu bitwala. Baleeta ente ne bayiwa mu birime ne bonoona buli kimu ennyumba ne bazikoona. Osegera funa gyodda nga watu babayadde compensation yonna. So embeera ng'eyo etuuse ku bantu ab'enjawulo era tulumwa wabula obeera tulina kyakukola. So simanyi na kyakukola. Wabula tusaba lunaku lumu bwe lulikya kati munnange ebintu bitandise omwana ag'ekigozi fena kyetuliko kyetusaba yesaawa yennyini wabula nti kati ate batusaamu ne fiya nti n'okwogera ku nsonga ezikuluma yes omuntu ojja kwogera ti bannaye Museveni twagala
tuyambe ko kukino bakuvunulira bakukwata bakussa abantu wotajja kugenda abamunotya bakitegeera n'oba olina kyewandigaseeko so mumbeera ng'eyo muyimbi yenno kikkakatako naye kati naddala ffe abantu abagoberwa nga gwe bakuwiramu kuba ojja ssanga omuntu aleeyo nga bw'alaba nti oba ngeze ku nsi nalati Biswanka bw'aba agambe bw'ati oba kati meya kati mwe muli Mataala nti meya bw'agamba bw'ati kyayogedde kyekyo nti tesinyonyolekeka naye bwe kyogerako nkulaba n'ebiyengeyengo mbeera nzibu nnyo wano we tuli bibala bya ndongo naye bannaye tudde mu ntebe ng'abanne badde n'okudde wakamugadde kanti zibale wano we tuli wakawo bibala bya ndongo si wange naye nga bibala bya ndongo gwe ssebo lumu enyirira bibala okukola lumu tokudadde si kukudaala Biswanka nedda so sebono ati ono yenna ntebe zo za bukadde na bukadde kitakyama Biswanka nno olina mu kasente nejjo wanjokezaayo ku ekyandemu nabinyambunyumya n'omusajja omuliro ate kuma muliro yakundeetera ababbi nedda Biswanka yanjokeza twade byakusaaga naye onjokezaayo bambi jasi wamupangisaawo naye ng'era bibala webale kukola abasinga okupangisa tewaba kyamanyi gyokokyalinyumye nnyo nga banga Biswanka munaye atandise asimye omusingi bamanerenda wano gomanyi bamanerenda wano emaali muneri gye basobola otandikirako okuwagazeko kikyotwala wano bino singizaamu wakola omanyi wala olumuya omuyayi gyotuukamu wano n'owulira oga nti owaani tokuliriza nnyo ate ne wano wooli tewapangisika nabera ntuuka neŋamba nze nsobolawo naye obawo ganoga kyamazima omuyimbi bakwagala wano naye ndoza kati tewoli kawala kayinza kuweza leeta wano kagaana nga lwaki akatuuse mu lumu muno naabalekale kusanga mulire nanze ntuuse wano era nze ntuuse bannaye netoka wano bannaye oba abalinga igwe mukyala nganze mukyala tova wano ate olubuto ndukutega era mulina ennaku yo nnyingi abantu gye tulina kaize bulungi tetulina ttaka nti ekika ky'abantu kiriwa n'ojja bakolerera Biswanka nze ndaba future wene mukama wabantu webawo eri wano Biswanka ate gwe myaka simenyi ne bwe ndaba bino ebintu byentuddemu olina entebe bannaye laba naye kala kasajja nawe kati sente zino zizirya kakyo kiri mumeka kino bakazi mulimu abakazi bamanyi obigula nagira omukazi nagula nakigaba yasiba artist ngakwagala Biswanka n'ekifaananyi kakibadde oli okusimano gawaani kamuweyo Biswanka olina sente ne esizi ziri wali gundi zifaani zikujja Biswanka olina sente tusiibula dema abaana awantu wabyogoga bannaye abavuka mukole sente bagamba bannaye ojja kunkubya abantu bannaye beetoolera omusajja ono byabadde ayogera kalebule alabika badde atamiddemu nze wange omusajja munaku ojja lebeza abandi mpadde ku Biswanka ojja lebeza abandi mpadde simanyawo okusuula bukasasiro bonna nabane oyagala kusaba buyawe adi gwe nze musajja nagobwa ku ttaka ojja lebeza abandi mpadde oyo nabagamba babaterera singa tosanze enziru singa kawaterera laba abataala laba wandisanze emmotoka mugundi wali nga zipakinze segomba kutambulira mu motoka oyinza okugamba segomba kutambulira mu motoka nga gwe oyinza okubanga muneego yagadde engatto edduuka linga lyanga tulengera zate za mitwalo Nike ndabako zigundi ziki bulandi zigenda mu maaso ng'okudaala ennaku y'abannamu eryesatu lyammwe tusiibule Biswanka abatulaba baddange nze mbasiibudde naye tolemesa abantu bandituyambi twakubwa ku ttaka era ntuusa yenda bwekikwataga nsamba ye MP we ndina neyibawe nsamba luddeyo nnyo akayimba ke bayimbanga abalonzi ne Kasanda North twamaze okuntesa so neyibawe abakoledde kitaawe neyibawe ettaka lye baawa naye amawulire ayita ngaabe bamukuba atiko byebiki okitegeera nsamba nga talina kyakulawo yesirikidde munnange hala yasinga okumanya kasa naawe ozifunye endaba zijja
Kale nange sigenda kusuka wana kaongeza ko nako lwaliro nze msimeya ku Next Edition TV ne kumikutuja media TikTok bwoweka ngayo video totya omanya nti waliwo bumansukiro obugizene bugwagwa keno mbadde n'ebiswanga omu bavubuka betwandise abakabi wano mu ggwanga Uganda abali promising in years to come n'emyaka ejirija very talented bwetwogera ku very talented ate abatera n'okwochayo naddala ng'omusanze mu mmundu ye yanjokezaayo sebejojo Musajja